Lord Mayor Salongeri yasuluka kukulumiri abalamuzi ba kooti y'ekuntiko olw'engeri bakottemu ensonga zingana ekiseera kiseewo nga tebamuyita okumubulira we batuuse. N'okutuusa olwaleero kooti ebadde tennaba kutuyita. N'atone Jenno tateekangayo mpapula za kujulira. Yateekayo test notice of appeal ne application ye egaa nti bagira bayimiriza okudda kwange mu office okutuusa nga appeal yeewuliddwa. Agambye nti n'olunaku olwaleero agenzeko ku kooti eno kyokka ne bamutegeeza nti agira agumikiriza bajja kumuyita. Twagenda ne tulaba omulamuzi registrar wa kooti His Worship Dewon Nzeimana n'atugamba mu October kooti ejja kutuyita kubanga mu September kooti ejja kubeera mu criminal session. Naye kyewuunyisa n'okutuusa olwaleero situnnaba kuyitibwa. Baloya bange nange kennyini katugenda nga batugamba mulindeeko ne tubeera bagumiikiriza n'olwaleero lwennyini tubaddeyo tugaa kakati olwaleero ziri ennaku z'omwezi 24 omwezi ogw'ekkumi mwatugamba mu gw'ekkumi tujja kuwulirizibwa. Ayongeddeko nti amaze okuwandikira ab'obuyambi abaludde nga bamuyita mu ofiisi yayo annyonnyole ku ntambula y'emirimu mu kitundu kya KCCA ng'abategeeza nga batamanyi kigenda maaso kubanga tali mu ofiisi. Mu lukungaana lwa bannamawulire olutudde ekamu kye ne Meeya w'Ekawempe Haji Malaka Munyagwa mugaati gwa Bata mwatulagidde ekiwandiiko kya kooti y'oku Buganda Road mwe yawabiridde Meeya w'e Makire eyanikira nga mulala nkola emirimu gy'obwa Lord Mayor nga bwe gwali mu lukungaana lw'ebibuga olwali e Munyonyo. Kane beesanga mu katu ne batambula ku buli Mayor n'agaana buli Mayor ne bagenda wa Ian Kiraka ne bamubalya ddiiru tukusaba ekintu kimu gye weyite Lord Mayor olunaku olwo otujje ku muguwa olunaku olwo weyite Lord Mayor wa Kampala. Kiraka naleeta arguments bannaye ndi muzungu lukwago omuddugavu abasajja bamulabako nti agwe tofaayo ffe tujja kitinda wai tugamba ono ye Lord Mayor. Oyinza otugamba nti Mayor w'e Makindye kati bosi wa Mayor w'e Kawempe obuyaayi obuyitiko ekyawagulwemu obuyaayi ne mutwala mu mbuga z'amateeka. Summons twasooka ne tugifuna weeks 2 emabega ekibalwa kya kooti kibakuntumye ne tugenda omusavinga negalira mu kigo kya office ye yayingira office mu kigo kya office n'atuula omuntu konkona n'alema okuvaayo tugamba kale tujja kufuna leero abadde tatusuubira agenza okweka abavubuka baffe ku office zota. Lukwago agenda kweza mwaka bukyanga bakansata mujjamu obwesige omwaka oguwedde era ng'ensonga zitwala mu kooti nga n'okutuusa olwaleero tezigonjoolebwanga. Joseph Setimba yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.